uchalaba as fe ngakutusiwa muzadde munange unonya somero dunji ngali somesa bulonji atenga ne fees zisoboka katino kankwanjulire njovu junior school inasana wamala somero gaziddala ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi Ochali ku Delta TV ene show bajita asfe njagalo kujuliza chapa General Enterprises abakutusa ko bulichirunji chona nala instant noodles lanzo bathing soap jama laundry soap kappa grease netos detergent genda wali maduka gabwe go nokotole gwanga oba muchikubo ku Rafiki building shop number 3 oba ku besimu noti musanvu noti 3 mukaga mukaga mwenda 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 musanvu nkwanjule light schools ebulenga jobo twalo omwana tusomesa abaana ebintu byonna abagobera double curriculum eribasoma ngati bwayiga okanika bwayiga carpentry bwayiga okufumba twaniza abakulu n'abato nawe osobola okubeera ng'oli muntu mukulu ng'oli jangu oyiga okubajja jangu oyiga okukanika jangu oyiga okusiiga langi esimu ya ferinoti musanvu musanvu bbiri nya emu nya 8809 ngati teweerabira kulya mugati gwa ntake bread gwe mugati ogusinga obulungi ku katale abaana mbagulira mugati gwa ntake abagule kaswa bega ingano ya kaswa baking flour ingano singo burungi ate mwabagala cake season na zembaga nembaga yangu kuntake shops tuchikolereko njovu estates nansa na bakugamba ntibe bayina mayumba nettaka ebiteketeke oburungi protza bwenteketeke burungi ate bakiza kibanja mpola bakugamba ntibayina ebyo babina bali ku Hoima Road bayina ebitundu bingi nyo omuli wakisoka chidi na mayumba namusera nebirala bingi bayina njovu junior school somero dunji nyonyo ate bisale byabwe bisobokira dala batumbula ebitone byabaana okumanya ebisinga obasale kunanza na business center jane cough syrup lyeddagala lyokka eryokunywa eryekifuba eriwonya ekifuba mu bakulu n'abato eno syrup yakunywa ate ekolebwa mu miti gyaffe ginnakabala lifune mu famasi ekuli okumpi ate gwe omusuubuzi kuba ku 0703-784-261 olina ekintu ky'obadde onyonnyola Florence kiki ekivaako okumanyiragana okwo obadonde ekivako kumani ekivako okumanyirigana ojja noyagala munno no becoming comfortable ate era kitwagala kubanga mwami mukibi n'omukwano gw'obunkenke nagwo mubi kati ogenda n'ojjawo tension neyo ngabwogambi kale olina kyogedde ku tension kyesibayinze waliwo omuntu omukwano bwe gubanga guli so static nti kati saawe eno tukola kino saawe nga gwonna mutegeke wabaawo obunkenke temuba nakyo ontegedde bubi nze sigambye obunkenke obw'obubi era nakano ka tension kembera nako nga that tension is enough to enact stage action okwesunga okweraliikirira munno tekuba kuntu omweraliikira nti agenda kukuba okufaayo omanyi nti otuuka ekiseera osobola okuba lunaku nga tolowoozeza ku bbaawo waliwo ebintu bye tutwala for granted okutwalako mukyalawo out okugamba omwami wo tugende for lunch some of these things are small but they matter byebintu bye tulina okulowoozaako tosobola kumala lunaku era omusajja bw'oba omala lunaku nga mukazi otakubuuzizzaako manya mulya bubeezi waliwo lwosanyuka n'ofunayo n'ekintu ekiri unexpected nga kikusanyusiza omuntu asooka okustrikinga mungu mwagalwawo bwoyina okubanga gwosaaga naye tuba ne bujjooko nga ogenda okola nga gwosoosoka weereza that is very good anti bwe tulina okuba tolina kyenkigamba nti tolina kumala lunaku nga tolowoozezza ku mwagalwawo ekyo kyo kiteekemu message ezo nkikulu nyo hi lwakuba abantu bano omuweereza hi hi are you okay nze sirina sente ayinza kukuweereza ka message n'omugamba n'omukazi n'amugamba looza okaweereza kati basatu ka message kaweereza omwazajja agaweereza omukazi aga ndowooza kano kawabye I love you nowe mugani kati ye about how many times mu life omusajja gy'ogamba mukyalawo nti I love you how many oba omukyala giri ogamba ku mwami wo nti I love you wabijjewo It is these things that make us. I know. Nkwagala. Mukyala wange osuze otya? Nkwagala.
Ino utambula. Ogari, hello, I'm bored you. I love you. You're smart. Don't go to complimenting ako munno. Unumie. Na ye abi. Urebi kaburu. Yachi mente mbate mmanyina ngwe zaffe. Wanji. Mumate mmanyina ngwe zaffe. Andi akati atecho tochogera. Kubanga tochola kumanya ngwe za mwa bakazi. Adda wana agenda bwe. Ye kola ko bwato Florence yo mlabo atambudde. Ye no mlabo no bwatambudde bwako za kafiri kona na kabara na agenda. Ageno kudda wasenda bya. Obugoya ayoka small lesu. Ah yakala byenga mvayo. Nakoza amala kudira. Ayoka small lesu. Ayambale lulu. Ayambale lulu t-shirt luliko kubako iza iza kubako principal. Oba voti Museveni. Oba Pierre. Oba ka MTN marathon akad 2000. Oba baba. Nadira kapale ko mwana nateka ko je nola ba munno no noga hi ono bena wasa nafuna sikati ga blouse ye sikati atanti ajiteka mno yobanga blouse ga tilo nachoka tuchibabulire abakazi mutulabikire burungi awaka twahagalanga mulabiga burungi kati bwachize tondabikira burungi ngacho yagalola bikire kubo burungi obabwe ndabiko burungi olwayo no sanganga nkoyi chokere omami wanga fuluma sawa 10 aduka agenda kukola ku radio akoma osa wanyanga neba sikira kulabiri nabeka kwa jali oko munango mukwano omulungi balo omulinda balo omulinda ngatakase ngomulinda no mulaba ko bano omanya no kumanya mugwa njo byote kati tumanya no kweku yomfana olabe gwemfana nyi pichu no gamba hani that's how I look today. That's how I look today. No ngomuweleza tenkugambi okati oweleza here yo obo video nabo neto sobola kweku bakafana nyi no kampereza obanze kuba kafana nne nkawereza ono mikolo mukwano mukadde mwina bilavu ebikadde nyo nakwe mbanyi bali ku social media emu naye kati omukyala atebwa ye kuba akafana nyika selfie akalungi akateeka wali ku gundi platform jeri eri bine byabanji kagamba lwaki kasose wangu atebwa chateeka iki nsubira yo lwaki kasose wangu lwaki kana anti naza batakawadde mwami akawadde balala ati mwono mwami mwali mwe ngana mu inbox yo mwami ku waka wereza kafana lwaki ndira teka tudira mukyala wange bwe nangu labika tuli mu forum ye mate go wetekeri kawereze ne wachi ligonoka onoka weleza nze nakawereza gadde mbanja gadde atene mamichi bichamata ya okuga manzi ngana mu abami kale no bompereza ka message teka keri nyali yange manyenti kange nene abamukena ne musofwe luka ba forward no waka message yo hawe hari nyo aizo kwa ine wakaje ne wona akakupati ateze sagala zo sina chidi kageza kwa bantu nga basatu nik bo kampereza nga kange nje kumanya ati appreciate nze gwa ngambe cho njagala nyo nga ka forwarded walike kasoka kunyaniriza waguru mulekera kweza. You're smart, baby. You're smart, Helen. Many things. Hey, who's the kind of baby in Gamuka? Come on, you're going to cheese. Hey, to cheese. To cheese, I got it. To forwarding or copying. That's fine. I'm going to say, munata wakala ndi abagenze na era jja kudda nechiralo trust jogambye kuzimba tya trust bantu oba kino te kikola abantu abasinga bwe mugenda bambi kucheyo otandika okuweereza obusente bwo obuweereza Florence nochimenti ataba chala kubalekera atakubenja ulo kumunne gwayagala ulaba mwagala eye ba trust abantu bayo noneka ulaba mama womuntu mama womwana abba mnyina abbo mwana we umwana nabere bulaya naweereza sente mama we nazija Namuli baba ndo batu bayo. Katikati bawo mulio tya Florence. Baba lyo. Ah basi kulide mazi kosiza kuchinda. Baba lyo namugamba twaguze sementi bwezi tinga za yaguze bwezi. Yali ka. Eso sente cheta gisa. Asagara mulozo ntyo mukanzu sajja bereyo. Nabaleza mchara we sente mchara nazi kosako. Nze namala genda kuchiyo.
nenyigira nnyo omuntu yenna alya ssente y'omuntu ali ku kyeyo. Kuba abantu abo ssente zaabwe bazikolera nnyo. Babonaabona nnyo abalala basula ku street okusobola okutereka okusobola okusavinga ssente zaaweerezezo. Mambeerene bakuba n'abali skilled balooya ba accountant ba doctors naki. Ne bano abalala bagenze ku kyeyo kyaffe. Muweze embi kati okolera mu linnya litali lyo tugeze. N'okola emirimu etaano oweze dola kakaaga. Bw'omala okufuna dola kakaaga no linnya lyo olimu okolera n'asooka ajjako ebbiri ebitaano. N'osigaza mmeka? 3-5. Ogenda okutematema okusigaza nti omusajja asigaza dola ebi. 3. Asasula amazzi, asasula ewasula, asasula ennyumba, asasula eggaasi, asasula emmotoka, ng'asigaza dola ebi. Kati omusajja okwata bw'aba ayagala okufissa olukaaga alina okwerumya. Oba n'agamba nti omwezi guno sijja kusula mu nnyumba ya dola 8 n'afissa olunaana olwo. N'asula mu mmotoka. Oba n'afuna weewo goma wandu weegala n'afuna. N'aweza dola z'12 n'aziweereza. Gwona odda ku ssente yo olina ogirya. Ne bakomawo ng'engalo zeefumbye zifufunya dde. Nze namala. Bintu bibiri bye sikyaddamu kukkiriza. Namala genda ku kyeyo n'enkiraba. Ekyokubiri namala genda ku hijja. Saagala kuddamu kulaba musajja wa lubuto lunene gwe bayita hajji olw'okuba atema ennyama. Genda okole hijja otuuka ku obwa hajji. Genda okole olw'okumala okutegeera hijja kye ki. Bakufunde naye olw'okuba otema ennyama ne bwa hajji kiro meka. Nedda sebo. Omukazi omunene nene yebikira hajji ati. Amale genda makka wano akole hijja ajuwire. Obwa hajji bamukolera n'obwajji bamukolera. Mwami mukibi ngeri gyuyugidde. Mwenoze mugenda mugenzi. Mwe mugenda ne mwetolola akantu kali. Bajja kutwala ekyo fayi. Genda okwetolola. Guma. Mukanyuga jinja. Guma kasita onootera. Onootera ogenda wamu. Guma kasita onako wano. Kasita onootera olitubuulira. Owoloza kwetolola bwetolozi. Webali. Tokanyuga jinja limwabiri. Tofaayo. Olirikanyuga mama. Olirikanyuga naawe. Tofaayo. So, nga tuzze mu okusementinga n'okukwatagana. It is through issues ng'ezo. Waliwo n'ekirala okwogera. Omanyi nti abantu tebogera waka. Va ku bino kati okumbulira nti ngenze oba nguze. But okutuula wamu omwami n'omukyala ne banyumya. Then they talk about an issue ne banyumya. They don't. Ate ne batu aine mutuuka eri mikwano gyammwe ne muba ate nga munyumya. Waliwo omwami gwe nalimanyi nga tanyumira mukyala we. Taseka. Naye ate bw'atuuka ebweru aseka n'aba ngaseka na wano n'okubonulaba nga abantu batuula mu mmotoka ne bavuga okuva kuno paka Masaka ng'omusajja avuga mukazi omukazi amubuuza maama ngaodduka nnyo ndoozi oyagala kuntomeza nfe nakendeeza ndoozi oyagala tusule mu kkubo adag atunulawoagandaira ndoooza kati gola gwakwetegereza ompenze nvuge gaba era kyo kyetwali twogerako wiiki ewedde nti abantu basisinkana nga tebeeyagala twolesa omuntu oba omwagala ne bwe munyiigagana so za tweza okola wiiki nga temwenyezi lwaki munyiiga in the first place okunyiiga kulina ebintunzendowooza muba temwabondinga ebintu bino si byatteeka nti emisayi gikwatagana ekyo mukimanyi naye baneke bwe mukwatagana oli ne bwakola kito kiraba tukikkirize nti abantu abamu bagaana okukwatagana So you cannot force a relationship. But to be a woman, which is why you get the two man you are going to meet over on the road. But love should know. My dad one last week in Mbanyumiza, love is two sparrows meeting on earth. Love is when two hearts touch, when two hearts beat as one. Love is when two sparrows are meeting on the roof. Which one you know will be a good bad over Bobulaba. Oh, love is two horses galloping in the field. They don't care. So that is it. No mukwano muguru no kuba. Kati fe twagalira bantu. Twagalira nsi. Twagalira kibandabe nga ntambuddeko n'omusajja babandabe nga naye nga kiri kye wagambye ekyalaavu tekirimu. Tekirimu. N'ekirala obusungu wana eze ennaku zino ziba nigendereza obusungu obusungu bwabugenya abaagala. Ddala ffe abakazi. Otuuka nze personally awonga n'akafumbira n'akatandika. Ukasita onyiga n'ogamba
I'm going to go to the house. Nebo mno genda wani nani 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 kumaliza mwababili mamu today. So the earlier you do it, the better. Echo kubiri nsonyiwa does not break anybody's bones. Nsonyiwa. Nawe nunga maimu kusonyi, wama mchara kusonyi. It does not break anybody's bones. Tuyigo kweto wazamu vintu vino. Nebo tunalimilanga kugundi yuke nge. Nyangumuna gana. Ate ndo shimenti ulumu tuvieko za. Ndo zaba tudire mtu ozenti. Ajaku damu anja gara nyaba. Abani baba bako. Anti evie vintu. Okole nso vintu no wetu. Omutima kugenda. Exactly. Gwengoroza nti vya kusanga. Umukazi omutima ni gufa. And omchalo yo mutiba bugufa bugugenda tegutera kudda yo gwala babavuge moto anga tudderi nga nori amugo nzenkubuli yebyo munewagale bakubekira yo nande bena ulide bakubekira yo aba babili myoro ko actually nawo ina distance how there is a distance babira nyogonda uyina ga na gamba nechisano no kuro twagende waka munanze I'm not interested in the relationship eh nati na ucho nabe what is supposed to think o mutsaje na mukaza na ruza echo nacho tuchogere bwe mbanga muyomba even mbusungo bwenkana butya ndagala nga mwagana we walange bigambo bili ne jisoro nakuna kusinga I'm telling you I know the pair it never you mwa mkazi yakandi I regret the day I met you the man never came back what is it wali hey, but teyadda teyadda obugambo obwo butono tono obwo wantama wantama kisajja gwe singo fira yo naba sajja batuvuma kikazigo wantama samanya hivyo mkaza kwa roma kazi ngajama sobe kulavu na ufumo nga tani kakuza kuyamfuna mfira wa mbe baba manja wakazi wawela wanga msaji afadibi hivyo ee nanti ya wakazi lawe mbela wanga muli ndadilo tunawa hati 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 nanda baba kazi wale watu kanga tufude kwebio nga tuna munga mana wantama nga yari ya waweza chima Senga na agwa mchinabi. Senga agwa mchinabi. Na ene wakemera kuchinamu. Wakemera kuchinamu. Awe, chita wakemera yao. Atena mnizo kupeke chapa chejindi. Yevi hapa, yevi hapo vitelekao. Vitelekao. Yevi hirudao. Ndoza wabiteka jindi. Kwa wama kati wofira. Wofira. Oma ni ya maka nifetu soko kufama kazi marinecho. Na inga, nga tuzewe kuna mtu wa tugama ndiwe. Ebi nchwe mimu. Olusungu ilo lutiru itaga. Mm-hmm. Ebigambo, tunababu nyize na umundu. Pime, ebigambo vyo yugera. Yeah. Habana sibabu, nejisole na kuna kusinkana. Mm-hmm. Mama wangalia mfuni mdo msaji umulane bande chila gunende koli. Waduwe bubuntu wabugana. Waduwe onza ate relationship jina manyi. Gate mama umuchia, mama umami. Ya singo kutuntu zono. Mwana wangenali mfuni mdo mkazi na babu yande chila chilo. Ebyo. Nemuhita bami ba mwebi sirani. Kati kwe ndende ah mama angeli amfuni domu sajja bande cha kisirani kino no muito omuzimu abakazi tuine ekigamba maguru gantu
Gamutuna goronye ya gani yako control. Ante enakuzo, ebisele ya social media, obuzibu wabu chidi mu, ebido yungu tupiteka mbuwandi. Kino uchi ogena ngochi wandi kama statement. Ne, chibaya. Tuwene mwagina chiga, nanti saachi ogena. Ne, atente guno mrembe ngoku genzi wala. O, chetuka ya nye wano. Ntilaba ku social media nkira. Kwe ntegiranti nina kunyiza. I know. Gama mfocho kogira nangi. He came back late last night. You wonder where he has come from. Oh my God, I regret social media. Abantu bonene bamanyi obulamu bwo. Obulamu bonene buli ku social media. He. Why? So, these small things that happen in life are what builds us, what makes us, and what breaks us. Exactly. Bale bantu abamaya bali focused omanya tunulira munno. Bera ku munno yogera ne munno uliriza munno. Yagala munno. Yagala munno. Je singo mukuru mu bintu bino yagala munno. Either side, abasajja fetero kuba ne gume iliyo. Nenjagala okirize nti obera ne mchala ukakana. Kakana. Matira ne cholina. Kakana. Ah, kumatira chinzo okubera nayi kakana iwono. Ekyo kumatira chinzo chogira kola. Ne bobera wano kakana. Laga mchala nti omwagala. Tomugamba nti omwagala. Mulage nti omwagala. Okulaga nti omwagala. Omanje abasajja babera ona abe nagura engoye nagura ngatagulire ku mchala wirugoyi. Gwe wegulira amasati. Ogule mpale. Esati we, esimu ochusa, iPhone wogena ku 16 ya chii, umuchara alikuwa. Mboroze ngoma kuzua kameza. Achari kuziri. Mboroko umuchara akora, umuchara ni mwaba akora. Tuwari chisinga musa nyuanga musa jakuwa takasende na mwai chata na mga geno kolechi. Obe chetano, obe chekumi. Oba namuletea yaka akagoyi, oba namuletea yaka gato, oba namuletea yaka akasweta, anything. Na yawa saja tuwe rao, tuwe na nevi, tuwe na ule mwuguri ya umuchara wa akagoyi. Hakana. What? Na umuchara okwata nonguli ya kabvesti ya kafurano na chosi chimpisa mumi. Ntegera nti muna nga njaga. Nene mbela umukwano gokuwela umuchabanyimu wabakazi mwetu wa mamajini sende zamu wabazi kora chi. Ezi zamu mtu wazi wale kia. Niwe ya muzimbe. Zila bila waka. Waka. Zama kujaye kula mamba gama nti. Okugendo kula kate tuchache wala. Okubanti muri wa fumbo. Nenga you are part. Tuizo kwa tuchache wala. Na hira vizetu wongira. Siganya distance ne lete bike mubinji ne munno mulage wo mami agezo kuweche yewe eh chiro mukazi mulage nga okute kasefuli ya wafume nga mkwano maisa azo kati komeyo onda bantu ko setoke chigenda kuwa mukazi ono confidence jali anti bo tuchikola ateka dotani ko chimu zaleronga tokunaleronga leronga tokuta kasefuli ya wafume nga mkwano maisa azo kati komeyo ndaba chimkula gabri chise ya communication jali ya tuwa manyira yes that's a surety jote kawoze nze ye chi Gwa mwati vubompanti dero mwami wange agenda kula tali kuchidana. Amanyolo mwe chitugano kukule vintu. Gati ngo kuyambako nga kusanze. Kula gira avu kusanze ofu oyoze vintu. Nensala unkule zeko. Ata ugutani kagufu. Nga choyose sabini. Nga choyose sabini. Chokana ya gade kuyambako lwa rumu kula gani kwa. Nga lutani kwa. Nobile kana hundi. Hey, nerodo nobile chobi yoze. Ulutani kwa kuyumu. Fenga mwatule kere abano batu wala maruwa yuntu vile. Atena chako. Bidele bidele. Bidele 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 Ebintu bya wandiki bwati nzenze kanze bino. Ebirwa. Ebintu. Tibya wandiki bwati nzenze kai no byo. Ah we biri mujo. Anti nze bwangendo kunonya sende mange nze kunonya sende za waka. Ati nakuzo tuzinonya equal. Nze zizo nze kola chi. Zira bilira na waka. Kawani nze kola. Eh chintu echi twaji twachogera ko kuwano ntio muchale sente bwaba akola kutasa ako. Talina. Tabe era so demanding. Talina chanta sako. Bozeng bwe chanta sako kuweleza sente wabwe. Akugamba de wano vero yakugamba ntio musajja sente zo za 50. Ezango ezange zange. Necha wale motegeera. Kale. Saka kumaliza nga tubebaza nenga mmanyi muno kumanya nti ebintu ebimu tubitambuza tutegeragana. Okutegeragana nnyo mukwano n'okukkaanya n'okuwuliziganya n'okwagalana kye kisinga. Nate muno mulage nti omwagala tomugamba nti omwagala. Ebintu ebiraga muno nti omwagala bingi by'osobola okusploitinga. Twewala olusungusungu okuyomba n'okwegamba ebigambo ebingi ebiruma kubanga bivaako ebizibu bingi. Yogera ne muno. Mukanyi baba omwami naddala ffe abasajja bolaba nyize nnyo ngaolaba vaawo tambula vaawo. Vaawo kakana bono kakana ojja kufuula odde. Bano baogera ebigambo bingi nnyo wekanga. Nenga lwaki ovaawo? Mukwata omulere omukakkanyi mugambe kale sole. Eto kiri buki? Ate kati abakyala bali eyo bw'oba oyagala munnaali ewala. Nze mba ngamba amatuuliriza katono. Olumu ne balamu baffe bano. Bamanya tukyaye abantu baffe abali ebweru. Ayinza n'okulaga nti oli abivaako dda. Oli ali ne gundi. Towuliriza ngambo. Wuliriza mwami wo nga mwami mukibu yagambye. Otuule okole ebyammwe. Bwe mubaako ne ka project kemukola.
kakole effectively, kakole faithfully, kakole nga tobye mukwano gwo, kuba mukwano gwo tosobola kumubba. Anti naffe abakazi tunoonyereza, ate tunoonyereza bibi. Singa n'okubbaawo munoonyerezaako birungi naye Eva tunoonyereza bibi. Nendo wali ono okubbaawo. Era okukakana ebibyo bifu. Nze namukwano gwange yangamba yamala omwezi mulamba nga mukyala we adda awaka nga mukyala we amubuulira gy'abadde ate nga mutuufu nga yamuteekako booda. Kati omusajja omuteekako booda emunoonyereza omwagazaaki? Omwagazaaki? Nga amubega. Booda emugoberera buli walaga, booda emugoberera walaga, bwamubuulira oli wano, oli wano, omusajja agenda okutuuka wano, obadde wano, na wano, na wano. Na wano nga mutuufu naye nga kikyenyo kyono atagamba alina okubula ekisanyu ky'amatungu alina okwegula mulekere awo ebyo ebyokulondoola ennyonyo gwe tawakala yagala munno nga bwali era mukkirize nga bwali bwakomawo aba akomyewo naye kuddagamba lasajja sasa obanyize ekyennuma obufumbo twabufuula so oba butya twabuteekamu amagezi sayansi mungi nnyo so nga sayansi w'obufumbo ali omu wagala mukwano nakukkiriza muno nga bwe wagambye naye abantu babiteekamu sayansi bannange naye mukwano wange etera okugamba nti tugenda mu bufumbo ne twashipinga obufumbo ne tweraera ffinga abantu ogenda mubufumbo olwokuwulira ekintu bufumbo n'okisketchinga n'okidrawinga n'okimaliriza ngenda mubufumbo olumu neweerabira n'omwami ogwo n'otuwulira bufumbo obufumbo is me and my husband omanyi Helen kati obufumbo era kibufudde so complicated nze njagala obufumbo wange atera bubeere ng'obubwo jjukira tuba tetwenkanankana mu byanfuna bagambe buli kimu mundabika buli gavumenti yemanya bwefuga abantu baayo thank you buli muntu leka kuddira modo ya bufumbo bwange bugeza kuba lubona banjawulo mu buli kimu setup z'amaka gaffe mu buli kimu gavumenti ye Kenya tefaana gavumenti ya Uganda tefaana ye Tanzania wadde zona za East Africa eye Rwanda ndala neye Congo ndala olya bagibagezako jijjako neyo ndala kakati leka kuddawo ogamba nti abe ng'akola bwati guli ng'akola bwati mukyala we guli nedda gwefu buli kampeni erina omakomanda waayo ogulidde emmotoka owayinza okuba tasobola wadde kagaali ye bw'aba tayagala kuguli yamuleke eyo gavumenti ye twa twayingirira munno kamanda waayo bwatyo yagula ono tagula tomayina pisito gye bamuteekako naye bonuddaawe bayitewate ekyo olese pointi nene nnyo eyo ya abbe yakoze bwati Helen ng'akola bwati Helen nga bamunona nange nnona ono Helen wesoma nze ndi wesomaliya tuli mu ntalo ono Helen ewuwe ali mu London mu America ye bwe babeera bamunona tomanya na bizibu bya fesi ngoyinza okuba gwe tebabikugulidde Helen ngoli better off ngoli na happier nze nabagamba abantu abeegomba ebitaliimu omuwala ali ero yenga buli ssaawa asula ku miggo naye nga bana bali no bamwegomba olwokuba mamutu alala ku trips kutomanya ti asulako gwe mwegomba so buli omu amanye nti wali fuga gavumenti yo nga bw'oyagala yamakaago gavumenti leka kugidawoza ni gavumenti yeyange gavumenti yo noba eyoli buli omu afuge gavumenti ye tewali gavumenti etambuza mulundi gumu nga bw'oyagala malunyomale ddala bwetu bwetubadde mu asfe kama katonda abakuume msule bulungi babaye obadde olaba ash fe ng'abadde akutuusibwako muzadde munnange kunoonya essomero ddungi nga lisomesa bulungi ate nga ne fiizi zisoboka kati nno kankwanjulira Njovu Junior School enasana wamala ssomero gazi ddala ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi Njovu Junior School.